ene sente ezange saba zombi ogenda kuzisasula kukifo ojja kuzimba ebbanga lyonna mbaddewo ne bwewagenda mulwane mu nzite nesifa kabekekyo akabonero ke baba wamutegeera omuntu gwe mudiringa naye mwali era mukifo ky'okugenda nti nze mukole ebyonkola obange kuddize kuba njatuukawo mungeri gye nabatega ddole ne bagiroga nga balonga balubanzi amaze obatega nti nfumizeewo nnyo bizonto kumbe kyali kiwano sitaimu omusawo alimaya bagendayo n'abasaba ente enzirugavu n'ebinusu mwenda n'abawera ennaku mwenda abakulu abo bagenda waliwo n'obuyinja yingeri eyowoyo omusawo bamala ennaku mwenda ne balinda okufa omulamuzi yabagamba omuvubuka mugezi nnyo ebyamabe mulina ajja kubyasa omulaguzi yakiraba naye omulaguzi n'atasobola kulaba nti talina busobozi nibasasula ete nesente ezasuka mu bukadde obutaano kubanga bizinesi yabwe ebubbi kati ojja noyogera ku bubbi bwabwe oba obaavuwaza ekitegeera nange sandyagadde kukikola naye kwata ezange ozimbe kuba ntono kuzobye si ezange size nyingi nezino kyabwe naye ne bakadde amagobadde obba sirowooza nti oladdamu nobaka kakati bategedde omuntu abba atya mwawulidde eddoboozi zesirwana naye era saagala ogambe nti nkulwanisa nnono zenjagala sente zange zenakola zikwate ozimbe okuva kati okutuuka nga 24 novemba mempeza emyaka 3 sigenda kusirika ki ekyabaviirako okwagala munjagaliza okutuuka okufa bakwagaliza entaana ne muteekawo n'okumalirira era yasooka okumalirira kyokka gye baalaga emaya omusawo oyo mbabaali yanneewunyisa ye yasooka n'okukkaatiriza tekaffe gwenajaga ekigambagamba kaffe nze byenkyayogera bingi kuba waliyo saddaaka ya ibulayimu yakolaa mbwagikola nze singa omwami osaamutega muwumbo gwabbi kumutega nti nfumizewo kye bayita nnyo bizonto singa simanyi naye kyanyamba okumuzuula abaana baaloga dole netuuka n'okuyubuka akabina nga nakakola nabo emyezi ebiri nababuuza lwaki mwaloga dokita tyamale nebeekanga nebambuuza lwaki otugambe bwetyo bamuloga nayo bamuloga konze mwakalogesa walagi nabifunye byonna mu bubaka ne baseka tebeewuunya nnyo akasajja ako nsaba nsekasonyiwe bannange tyamale mu musonyiwe omwana omulenzi oyo tyamale mu musonyiwe nabagamba kyebayita amaanyi amabi mu nsi gyegali era abalogo bakola ki gyeba era bwe namala okukikola nategeka ddole nenjituuma erinnya saabakaki nja kukiddamu nkyogere nenkwata amazzi g'ennyanja ng'olubanambise nti oabasajja basitudde olutalo bagenze ku musawo ow'emaya dokitati bagenda kisoga wali musawo owwali era bwe buba muwakana byonna nze mbatwala ku basawo bonna naye nga temwasooka kunkubira simu okumanya nti omusawo w'emaya waali omusawo w'ekatosi waali omusawo w'eri emasaka waali ow'ebulemeezi waali gye mwagenda ebusoga omusawo n'abalaga bagendanga okunkebera omusawo w'eri n'abalaga nti bakebera saabakaki waliwo olusozi n'amazzi omusawo yankubira essimu era bwankubira essimu naŋamba musajja gwe mbadde nsaba onyambe kuba ekintu kyolinanga enkolaki nkyetaaga nenakwata amazzi ga nyanja nengateeka mu kanya nentuuzaamu ddole nengituuma erinnya sabakaki nga nyimiriza ku jjinja nekigamba buli aliroganga nze aloganga ddole eyo nensigala nga yezesa kati nensooka nsirikira gyendi nemukuzimba nekya tawuni tukoze puroguramu eno tugikoledde ewa pimpa wane kasubi era nga njagala kuba nga tutegeeza gwe atulaba bigere ngaogimpera life kijambako kubanga etambula ne emboozi eri muno nkakasa nyufu ate mulimu ekyokwigana ddala gwe ali webakukozeseza naawe akozesa abantu naawe ali okukola ne banno nkakasa nti tofiira ku mulimu tugikoze mu mutima mulungi semamusungu gukiryalinga nakumanyisa nsi kiki ekiriwo tewali kwetuvoola teri gwetulumya newakubadde amazima galabika ngaokuvoola era otugambye oyina amaki oyina obujulizi era minze kooti yo kooti njesunze
Sasa njugu zagenda zikula mpola mpola. Kwa njima mkwa wakane Dr. Tinga tufumi ze chino. Echari mune tutumu, dena kera kumacha inze kama kukira ya kira maso kamu. Yes, sir. Dena wasaka zonto, mbugende lefunga, tukaze yotufuka mila na ye. Nga mulidi inze ngo mtu omkuru, alubde nga abona abona mu industry. Kufanda nyusanga ya kora ni. Kuna bulundi. Bagi ndo kunega, takonga maike bisabu ya wenda abantu. Bagi mu ati, bagenzi, nkawe bakola, sija kukuita kuzunga. Kwa bantu wakuru. Nibi njokila biyachukumu na wabitengira. Nga bakola, nanega tabaina tutumu. Nga mogu avu, bavu. Ichoze nchiba gamba nyo. Poli lafu. Sente, netuti savinga, ukumale miyake ibiti. Nga zema gambi mu ati mono, wafu ulimu uungi. Sikuli chimunti ba papa, sikuli chimunti ba duma. Atende suoli la buwanga. Tusobola kumpola chibi ne mkudiza chibi. Chuchenja gado kibiri. Kumi na sato September. Kukutu kanga hali mungu ya November. Dwe marini za mina. Kwebiba konga tumpa desi ndeza. Nchari mkubu kamuto. Tuli sisi nkana nituwe kuba. Icho chukubu ulila. Oma kusanga wa. Icho chukubu ya mateka au. Toti sisa. Au amateka au dajoku na mateka. Na ya hukumi ni ya mateka. Mati ya hukumi ya zingatila jambu. Atukuli ya mateka. Mateka gali woku utakula kutakuluza mafunye uzi. Mwengaba gali medoku. Kuchoka mateka nika sora kulawa jono mana banya sete ziba mungu. Hukuki zimu asalutu. Hii mambachaji inge. Wagenda koku wa vida. Wakati wewekete kumateka. Tenga kuyabe wagenda koku wa. Duwacha tempa. Mitu yungo tu inakuwa. Ne, never place Sunny Bakram, but if our founder members register. I think I've registered. Yes, reapply. Auntie Chibaba, okay, when I could apply, then the founder member. When I could apply, Nani, the member, go because those. Okay, Katina is a Katoma, no money, founder applying. Katakan, Nakura, that in Nakiza, enough application. Nay, which one did you catch up to? Mwari mtu tuja kwa nalawa kuwa kusawa nya. Kuwa kusawa nya ya liyawa mazo kunyuka programu yu kumacha. Kati akini zinikula mkuliki yu taenika sawa kumi. Gaga mbate tu ina kunyuka sawa kumi zenyini. Nye mbuga amba ati mbate nisawanzo mtenga kumuenda kwa soro kule lentele. Nga walanga nita kukudia. Kuma umuli mga simba kwa magezi lagu wa makubu kusingo kwa vizondo. Ye, ochitegele. Eri company eri from ebintu ebitambula bulungi omusaala gwayo gugerekeddwa bulungi tegulimu baffere tegulimu ku company. Ne mugamba Mandevi mukama wange kamuluguze kwa Mandevi ne mugamba nangamba tutuke na leo. Finally, mamisiru wanja na nimesa. Mkubanga asobola okusigala mu bizonto. Chitegeza, you had to choose radio over the... Yes. Me, yade minasala wongo mutima wangi. Na ingamba, necho kanchigumile. Eda ya maliliza yifu. Kakati, nabudu yichitufu chichi ayagala. Eda mkasera kubwa amalu kutungu wa na ayagala kako miyo kone dokitati. Na ya maliliza comments, neziba chingi, petu wakana tohuliza vichi. Na agenda kucha comments. So, kwa kangu inacho wabuza. Mbani ya kare tijari hitu ni gati. Choka wama kampande sendeza. Nja mkole echisoko kachona. Okula bangatisti. Mkole echina kilizo mtima kwa mtikati. Ndi mumativu nchevi gambo vya njoke na mazima agenda zensi. Mgazi toko kane sini. Zeyansi ya kutwara. Nete chiti mkja kukubanti yansi ba. Mtenga ina nama laba zabu. Olwale no musawo yabagambye mundetele ebigere byakasajja kune bugenda ku musango. So singa mwasigalanga munkuumi ddaawo mwandi wadde musobola okunzi tobuki. Obulungi kukoledde wadde wa Mpimpa, Mpimpa Promotions wetu kukoledde wadde Kasubi. So kuyita huko kati ni bitala asomesa abaana abagala okukola byonna byonna ebyetukola media n'ebirala ebikola mukowe wetukoledde olwaleero naye nga byonna byonna nga bigenda mu maaso abantu tuli mu kubanga tutereeza kutereeza saawa omukulu yagambye ati ajja kusiba abakukyaza naabo aleme kuba babonyo nze nyize okutwalibwa mukomera era ndi mwetefu tefu okusaabinga omulamuzi tebansingisa omusango nasibe emyaka ana azibo nga zinze mmanja sente zange zenkakasa nti nze kale tujikola okwagala okubaako bye tubajja naawe atulaba obeere omu ku balamuzi ate kubanga ensonga eno yayingiddemu mukwano gwange njenjenjenjo soda
ningamba katusoke tutuke ku kombekero ya kino ekintu tulabenga ate buli obwa funo bekanya mbere ejawo tuya siza ndawo biwulidde ndawo biraba solo mbanyi bulungi yanga zoto mbanyi bulungi sawa kati kweza kutandikira wapo zakati olaba yo muzungu tuina akagero osolo kugamba nti you can steal the village drum, but you will not find a safe place where you can drum it from. Okay. So, you can go to the village. You can go to the village. You can go to the village. Kati zera inafunye odi not singa nyinji kuba kuba kyala balinga kati babiri ngira ko bila kusoma yemu babibwa kitegeera ali ababa to mkuru omu okay eh omukuru sherwanja kidomo sawa zonto yemu byalengero wa kumani kati zera ngeto wa kitala ndo ya oyo bodi ya zamani nange ya preza voice note naye kati gabo bali forobo labe songa masoko gambe songa nomukiriranya eh tukakiriranya Mtu wakuswaza muna, mwete kuwa kuswala. Ulago mtu wa chitufu chari, umugame, chitufu chari. Hati kati ulaga, ete nyo mchivuga, mmesa zaiti, mchivuga chari techiri mkapa. Mmesa ni sada kuzifu kiti sere mkiti. Kati mwemuke, nani mwete, kapa zinje, mmesa deni ziduka. Sibi tekete. Pami tekete. Echivuga chari techiri mkapa, na hindi mmesa zizi sere mkiti, zizi mkiti. Kapa wezagia, emeso zali zino kuliwa. Kati uliwa banga sulo kubaba, batika tirinya, nani batika Julius. Ato mkwano kwange, ati mkwano kena musiba, ushegira. Nesoda mkwano kwange. Nesoda mkwano kwange. Sanya agabla jabba kwa ata. Nada, zini nsonga ya ino zitu ulamu za njini njini yetu, nemo waba mungira kwa bitufu wa bichamu. Kwa hini mzinga kwa sadia, ndi hongira, achimanyi. Yabande wa mwamisa imo na agamba. Tasobola kumuko vila simu. Kubanga aba yesizanyi ati kati awo se kazi mabanyi nzawo munenyeza kama mayitamba kunako okambo chento sobola kupira muntu simu njoba wesizza ngate mu success yo aina mu mukono namatofali ushigira success yo namatofali ogamba ngo wesizzo mukono wesizza ndipo nani president musemina sobola kutuma ni bana abantu se abagumba kutu ushigira nabaita onabona bafunfiga bani bona babata sanide natula nabo Watoga bomuntu ina success mukono kuonto sura mungu bila simu kuogera kunsonga dia resi. Ndano nokongereza kuchoyo. Julius. Ono aba mu eba criminal civil. Omusako ku. Defamation. Acha wali defamation yowa. Ono leyogera no nagi nakubo kaka. Ayinabo kaka. Ngo Julius zinage bambiriza audio not simu. According to allegations. Wakati. Babaga tana bakuprovinga ati bitufu. Mbamu tufu engamba anti Endagano za hazina Allegations Endagano za hazina Elazi nizo kusika langa allegations Paka Kusika langa kutuji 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 Kuyye Mbaze nize cha koti kutuwa alikuwa Hati ngele mpuri bingwe Kujulizi Ngeti Kujulizi Ndi mchamu mbani Kusika kujulizi wangu Ngeti ndi mchamu Mbani mtu Kati wadabu ya Habadabi Mani Asura mnyuma yekasu kumanya wake Bati mjitonyia Tabadi bali Mabadi bali Mwenyezo kutama ya kati yao kugamba E wali ya chumi nchenjue tunye wano Ya wabasu na mungu Kati ya mwami huyo Abachala ati kwa kumunyo nyakozi Ati kwa tumunyo kwa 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 amplify ni dobozi yao Chitikida wakula bango kwa tu inabiyo gira Masa waka nara ajala Inabinyakalo kukira muko nao Mwami Julius Uli ya wakwene zogu Mwami Mwamisaji ya gambia Ili wa saimu ati waliwo abali emabega. Yes, kitu kinaludde nga akiraba. Ali emabega? Ali akuli emabega. Ge mazima genina. Kubanga manji. Buli nubibira ku mazima, tebwetaaga kubala bantu munana kubanga bali mabega. Imirira bomu ku mazima go. Nyanja wakula omulamuzi oyo. Agenda okunsalira omusango nga manja. Ali n'obuliza nti manja. Kamera teyabuwa. Teliwa. Endagaano sigirina. Teraga nti twagula omukoto. Sente ku YouTube tugende tutunule tulabe nsonga ku nsonga olimba nze era njagala mungu ngoma zo kumpa sente za olimba pakadi tutegere togenda kubba okome mu 2027 oleme kulumya balala nga bolumizanze nze nali nyawe ndeyo mungu niyo mu kadde ya jazonto obie omukazi no omukazi ono za abamukazi bete bamukata ko baba fizi naye omukazi yalaja na muyambe baje abatalajana bemmanyi
Avayo agamba nti ekintu ono kyakola kikyamu era kiri mu kuba kittattana erinnya lye obujulizi naawe bw'olina n'ebyowulidde yoteeke tugendera nze ku bujulizi bwe nnina mwambizo nto kiba kiyamba ye okuba nti asolovinga ensonga eno atagitudde nga walowooza nti agitwala mumateeka okitegeera kuba bwe kiba bwomanya abantu buli muntu ali yakola era aba asuubirwa okusasulwa akasente ke singa akaseera kaba katuuse kaba alina osasulwamu ke mwategeeragana nate kuba okola ne banno n'okozesa entuuyo zaabwe nomala n'obeefuulira kiba kikyamu kati ebyagamba defamation zesinga nabawo defamation yonna byayita defamation biriko bebivunaanyizibwako ebiri abasobola n'obbikakasa babadde banonya we boogerera babadde basufokatinga n'ensonga zaabwe nga banonya webogerera era bwagamba ti agenda mu kkooti ajja kufaafagana n'obujulizi bwe kuba bwe weebuli ajja bufeesinga abaaliko bwemukwano zendowooza sanza omukubata abantu abatandyagadde bano bagende mu mateeka kumala budde kusiba olwo basiboli lwaki tebatuddeloza kubakyalio engeri gye bayinza otuula kuba kati tabasaba kati olubi alina bw'amaanyi oli naye yagambye tasobola kwogera naye anti kati olaba emikwano egiwangadde giba gyabankuseere kitegeera naye ekimazeewo emikwano gyonna ziba ssente naye omusigala nga mwenna muli bankuseere musigala muli ba mikwano ebbanga lyonna kasa sente ziyingiramu waliwo alowooza nti alina ozifuna zonna olwalowooza nti kaika alina ogabana awo emikwano egisasikira kati atereeze enkola ye n'abantu bajjakola nabo kuba kati kutengero bizoto kibanga byakusatu okusasika nayeaagamba nti bonna bonna bali bonna ebali ababiri bali abakyamu tekisoka kuba nti bonna bali ate nga bonna balina complaints bwe tolina complain emu gyojjabawa gyojja kuwansi nti bano twabagoba lwa nsonga weti ne weti n'ogamba nti onakusobola kutula naye kwogera naye mbaoba wesize eddaala toli kulevuyi naye nga success yo eri muntu oyoze mugenda omuwa amaanyi ebyo nabyo nagulerenga mba bannaani amaanyi nago bagaba magabe bwe gatyo olugendo olwo bagera ku makya akubira essimu ndinagala maanyi oba gwe omugamba nti waliwo akakodyo akayinza otutuwanga katulwa etutuma wakati mukukola ku radio twasinkana nga tukola nabo mu pulogulaamu yalinsamaamu kumakya nze gwampita omusezi yantizo ntumba baali era nga sejjusa kuba naye akimanyi bagenda ne bagamba nti bwenjogera nti musezi namujako ekitambo nti nekolera kalango era neeranga nembuuza bwe nali mujjako ekitambo nasooka kweramba waani nti mujjako ekitambo kitegeeza bwemba nakukolako nze nsalawo nga nkwatiddwa kisa zijukira nawe nakwatibwa kisa naye mbabaala okwagala nze nfe kindeetera obulumi n'obusungu okutuuka okujjayo ekigambo ekyo nti nze yakujjako ekitambo oddeko mu nsi era abantu abeeyagaza abantu abali obulungi nze kuwali osazeewo nfe nga kiva mu kamwako ebigambo byange byenjogera namuwulire yagambye nti nalimanyi twatumanyi oyo yafa tasobola kukola statement nga ddala muntu olimu amagezitumanyi oyo yafa nti omanyi yafa kubanga bwe bagenda emaya bwekimala okwawukana okikanjobe kumu ekibuuzo kye kyobuuzizza bwe mproducing ngamba baali mu kanyomero k'obuwangwa munambiko omulongo baliikateeka akatya abalongo kali mubinsanga wano ngaera bwe kavaako saba zonto mwaleetera obunyooba abaali batugobera ku bizonto mwalaba nga nze njogera ebyafaayo bya buganda nga saba zonto ayogeramu ebyobunyooba ebyokuwemula era bye byakutwala eyo gundi gye balaba ba bbs ne batuwa okubanga tukola ekyoto ku bbs era ndoza mujjukira nali ndiringa ekyoto kya bbs ne balabanga okumanya kwange kungi ku nsonga z'olubereberye lw'ensi nebangamba naye kati ebyo byoyogera ddala waliyo amaanyi ago agali extra kose ensi eno erimu katonda nannyini ensi katonda bwe yali ateekateeka ensi eyo yasooka n'ateekawo emyoyo ebiri nga bwe mulongoofu gw'ensi obutudde mu gwe mwezi n'enjuba ye mulongo omu emisana ye mulongo omu ekiro
yo yatudde mu bwana mwezi ogwa bakyala nga ina kalina eyimirira ensi eno kati nga bye balimu okutaputa okukola ki okutegeera mwebuuza lwaki omukazi agenda mu mwezi ngate omusajja tagugendamu toli omuyimiriza kati nga bingi nebagamba nebagamba kituufu bwetuva ku malongo wali kyebayita emisango egy'ensi gyebyoyo katonda gye yateekateeka najjo ensi era buli muntu n'aguwa obuvunaanyizibwa obwagwo obwokukola guno gwe gugagawaza guno gwe gulera abaana guno gwe guteekawo embeera era ne mu bayibuli tuba tukisoma omubereberye bakolaga nti akatonda n'agamba wabeewo emisana niwaba waliwo omwoyo gweyatuma gwe tutala kuba neyawandika yalaba biki yawulira bibulivi okyaliko julias wendi nti wabeewo ebimera waliwo omwoyo ogutambulira mu bimera gwe olowooza emiddo tegikola byamagero nti omuddo guwonya arusa tetulabako nti eddagala erya arusa totirabanga ngoba bulungi kuba kwerabuzi okitegeera kati bo kyebataputa mu ntaputa eyaabwe nti oyina okweraguza akola ki nti yeeraguza so bwe bamala okutegeera ekyo ensengeka gyensengekamu ne bambuuza kati omusange kyeki ne bagamba n'emisango emingi naye gyemire gyateekateeka ensi neki gyemisango gy'ensi ne kristu yagenda okubaawo kristu gwali mwonyo ogguddemu obusange bw'ensi naye katonda n'agwambaza nyama ne gujja ng'omuntu ne gukola bye gwakola ki tegwakola nere byaddirira nga agwambaza ennyama kubamu mwalaba abantu endowooza yaabwe n'emitima gyabwe yamaliriza kristu alinganga ekisiraani naye ngaate yali mwana wa katonda ne bamutta ne munzita endi kale ne bannemerako nnyo ne bagamba kituufu okubatwala ku lusozi oba okubatwala ku jjinja ndirina erikola ebyamagero naye mulina okubanga muli bantu ab'ensimbu temukola bwe buyaayi na bukumpanya kubanga nze nga mufunako obubaka era nga mugamba nejantizo tomugjako ekitambo nze namugamba ti mbonika ekitambo nagamba kituufu nsituka ekiro ngenda okuddamu okutegeera nzibye omufaliso era nswala nnyo nga ndi n'omukyala kimuswaza nawulumaya omukyala akutunulira aliko nomu atoosera emifuko bikunta agamba ki ekiddako omufuna bulungi nemulumirirwa nemuvumula mwami baba nakuvumula sinoonya balwadde nenvumula ejjinja okubatwala ku jjinja okwo nabagamba nti mwami baba alisobola kutwala kufuna mu kisango oliko ogutango kansooka enkugjeko ogwoyo ogubi gudde ebbali ogwoyo ogubi guno gwe gukusumbu okubanga tisobola kubeera ku mulimu kunywererako gwe gukuleetera okubanga olina akasunguyira kangi ne mu mikwano gyo olwekyangirako gukuleetera okubanga tisobola kubeera na mukyala waka gukuleetera okubanga okyusakyusa abakyala kugamba gulina ebintu bingi oba n'olutwe tuba muganzi nemugamba naye nga gumaze okulwako sigala ngaokakkanye kubanga waliwo ebizibu ebimu nga bga bigenda nkola kkizizeewo ekibadde kikwetisa ebintu mufuluma bikwata enkola nemugamba era ngaona atukuzibwa otukuzibwa na mazzi okulinnya ku jjinja ettukuvu ekigambo jjinja si bulogo era sikweraguza wabula yesu kristo yali mulogo okugendanga mu nsozi ng'asabirayo kitaawe mumpeeyo omulundi gwe mwawulira nti awo yesu n'agenda mu kibira n'avunama n'aluga wabula awo kristu n'agenda ku lusozi oluwanvu n'akowoola kitaawe musa ebiragiro ekkumi baalimuweera kuki ku lusozi so abaana bonna batwala ku jjinja eryekyama lye bamanyi era lye bakkiriza bwe batwala ku jjinja nasooka kubatwala n'embambulula okwambulula kiwulikako ekigambo ky'okusamiira n'ekigambo ekitegeerekeka nti okutukuza binzimbi n'otukuzibwa muntukuzeyo okulambikibwa entuufu nti omuntu ne bwaba agenze mu ttale n'afuna akambula okugjako omuntu ate alina okutwala mu kifo ekyo ekirambikiddwa okuvumula endwadde mu gwa katonda kutambulira na nnambiko oyo n'akugamba si buli omuntu avumula n'akugamba nti kole obukole bw'oti ne bw'oti ne bw'oti nga bwolabera omuntu omugezi mu nsisi yasomya alina phd wabula emuntu afunye ku kubikkuliwe mwamisenwanya nabo baludde nga bamanyi covid bwe yajja nabawo eddagala lya covid olwaleero ndi munekya tawuni nfumbye eddagala njiyiza eddagala erya monkeypox naye ndifunira mu kubikkuliwe kuba kyekirwadde ekigenda okuddako okusumbuwa ensi kati webyogera bino nga bagamba mulogo yeeraguza lwaki gwe tebabikulaga kitegerekeka so twala mbambulula olwo nsooka kutwala abantu babiri kuba bambe jajja zonto tebamwagalanga nyo ene jajja zonto yalina enzikiriza ye yajjajjandawula abaludde nga bamumanyi
message from yeye jana mama mudi yaka kuri dio kaya nzikiliza yenge yenga na yeye yokuwa uti yeye kaya wakiri wakiri diza ena abami bano masoka mtu ana babidi masoka mbatu kuzi na masoka mtu ana kuzwa mtu ana jana tizonto sawa sawa nimba mtu ana ena wenali mnyama la wuni na wenali mtu wakanyeba komia ya nzini nyamu kaku dini misemba yo niko wala mukama nimugama tia chitani habadugo baba namba kuzeti balesi ndo bagale tutumu no buganzi bibawe bafune bibagale ebikwa nenge bibadde basungu webanga ndo wanna miso kubibajjako era bibajiddeko mu mugga gwanaze obwiti makatukula era mu mugga katukula mwina yangu na abanya ngatukuzibwa bwe twave iyo embera yachuka era nakuze twawe bomwenda Musambi mungazo kutuwa abika Mwavamu mkutuku wata tusiwe Mkutuku wata ni tusiwa Mtufu na chiva ite tutumu eliamani Mfuna mungu Na hende se sabila kukufuna tutumu Na sabila banangi na ulokumante na nina huo Nangi na tutumu kila na huwa mungu Mfuna mungu Kuwe chikoto chani, pechani mbe komedi ya mungu Uba mbezondo Ebe mtu katonda bya teka teka ndi mungu tukiriza nange kiroto cha. Bega mko makubo bwenyo kwa ajio kuita. Okuita. Erazo kugenda kufuna musabe na musabe. Tucha ali mungu teka teka za bwa katonda. Nange ufuna ebinsomoza naye manya twa we bisomoza bwanga bya bwa katonda. Kumanga katonda ya teka teka enyo yenyi nenyo yemirungi. Katukoso kufuna akabenyi ngatira ya mbuzi. Bweba tyo bafune tutumu kitofu. Ne tutumu libali funa libali funa. Erabo twavayo. Embera nechuka. Nechuka, nebatu sivu kula mune kuchuka. Mbetuwa vayo ni nizira mune magama, tibamba ndogo waka. Tudeyo, neba kula kide kuruno, tudeyo fenanga wetu asili duwa. Mbune kwa tajajia zonto. Mbune kwa tajajia zonto. Tubeda. Tutumu nekusikana tulikumi dao. Ok. Era omwami selo anja, tewali kwa sadaka jetu wako lera kulusozo. Kwa tiduko lwa kwa sadaka. Tewali ni mwa chemwa wayo mutufune. No. Tewali wo ya denko. Tewali wo ya dambuzi. Tewali wo ya de endiga. Ejinje yo terisa ni mwako. Chimusai kuba jinja tukuvu. Wabula. Abami yako kakumi mwako kuchoto. Echari mwe miti. Emizito. Ejitali miangunja kufuna. Ede chote echo. Sinze echi kuna njizi mwako. Wali wo mwami atikuma. Ere banga litwasibwa omwana yo sigalanga akome chote echo okukakasa kuba mtu omoyo wetu tumuteka we belanga tukwali kusobola kuba ngi yesukala chite kwafuna ya ndatu kubyo luyi etutumu daleta nabantu okutulwanirira mu makomeya likwakulacha etwala eche chintu echo bachitina bachilabanga echo okusaga naye ndabagambye befumitirize lwachi batutumuka tumazenge na kujinja bachite chali wo before mwali maze emyaka emekanga mugonye bonye muzanyi katemba nenga tumutumuse boba chokira bachita muta Tinonya abantu bentwala ku busozi uko mfune bakira yanti afuna bulungi ne banga limaze nga nkolera yera nga nkwala abantu abo ntwala yaba abantu omoyo gwe gunda zenti bakole ki abataliko abatali bero bebodereza abataliko mikoni abataliko gamba kwaga mwenga sirani no diriji ya kifo kikuvu oyine sira je kubuza etutume tulifunye ekyo kitegeke inache katize rancho ogira omusalani jawe njagala kudawa Tugenda kutuli mkumaridisi. Ensonga ya sala kati. Nge uubi kwa uubi wa. Uli uwekanya ainzo bufuna. Ajia bufuna. Ila nebino vya gamba antivali ya mawa amani. Na yeo na bangeli jema msa sudemu. Ngapo hizo chana la isinga generali. Na uwana mbezo mtuwe ni avali ya yongama kuna naba. Niba naba. Kati. Sala kati. Wewe ya wakuwata, na watu wala, mweyambi mwe, na mwini mchikwe kweto kwe imusa, na watu uka. Mtuwende mitukula na watu, jimukire wa mfena, na wakuwata na wakuwete maite mumagi. Before we meet you, bitono nyumu nsika chelia sigara. Mchiteki ita nwansonga bangu, yu singe biyari u, bagenda na wabitiogo, na wabiginda mu, ene hauli. Uli waya gali de wagende la yu, na kia nezi kamera, bati ya wabili nyirida, tepikenda na wabisana u. Kariwa mafu nechifeche nkizo, chisha shuru kufamu ibala we meet you. Nemuti wongo uliendaga mwaze mwakura ni munda mwichibati chama. Elaka, awo kuna baba kula na abantu,
nga muli wamu musiga mwandisanyire mu kuuma endagaano gye mutandikiddeko ne banno bwe bubaka bw'omukule gw'omu gw'osaba yali Ssaabasumba bwe yagwa ku yista n'agamba mukuumenga endagaano yo ze mukola ne bannammwe ng'obubaka bwe bugenda erimu omukulu omu ow'ebyobufuzi mpuuga bwe yali amaze okusoogana ne Kyagulanyi so mukuumanga endagaano ze mukoze ne bannammwe mu bulungi mukyama n'ezimu nezimu teziriiko na biwandiiko wabula mukkiriziganyiza byonna byonna byayogera bakimanyi bamanyi mazima kati kuno kwonna bali mukwekangabiza tugenda kusiba empapula zo tuzirinze tetunaziraba wakati fe tujja kumurepresentinga mu kooti era kala kumuwa ku magazi wakati nga akyagenda buno mutabo gwadda bukadde nonya ku katabo why great men fall okasome kamba ndesobola kubanga yoneimu abantu abasiru wana ku tegeyana mu omusanvu gudola akugambye nti bali kampani practice buluka mu bisoto mulimu abaana balina karakita nzennungi oba abaalimu jajja zote alina karakitaa kalobezike kalungi era abantu ndowooza bafanisi bakamisiro sabakati yewe wa history bamumanya yebi byafaayo byansi kwetolola nsi jati zote mulungi mu mikolo bakwati nayo babyonoona te abakazi bamuwa omukolo kwogerera mukolo ate nadda ku mukazi gw'omugole nino ne babyonoona era kyekyandetera n'okuva mu bya bulandi kuba mwakafaananyi ngaoli musajja ne bukya ku makya nga omugole ali lubuto ate lwamwogezi wa kumugole so mubeemuako obwo ekirina okutubayamba kufunamu ka buntu mubeeremu ka buntu ekitusumbuwa kububa ka buntu nze byenkyayogera bingi kuba waliyo saddaaka ya Ibulayimu yakolebwa mwagikola saddaaka ya Ibulayimu nayo yakolebwa nesinaba kutyogera tuulanga ku saddaaka ya Ibulayimu Isaaka ne Yakobo sindi nno tusaze omuntu wabula saddaaka eri yakolebwa jjajja w'abakkiriza so mamiserwanaze tusaba ekintu kimu tewekambaabiriza nze kyemusaba asooti nye ensonga z'omwami ono mubwamu kuba okujulizwa abantu abagendako abatandise okutuleka information ate bangi aye tujja kugendebwa ne bamunnaye ebintu bifulume nga era fitekutegedde saagala kumukuba munafuyaensonalijjamuliro no saba zonto njagala asiime saabakaki ow'omunda nganga ndikwensiima yo waki ow'omunda yali mukwano gwange nnyo naye teyantegeera naye nagezangako nnyo okumuteeka mu mbeera akole ki antegeere naye kyaganga kati obuzibu nabwo gusobola okuba nga bubaawo awo kuba nali wadde ntunuulira intabiyu ez'enjawulo ze bagenda bakola yantizo nto talina magezi gasobola kulowooza ku kyayogera ng'omuntu naturale ye musiru omuzaale obusiru bwe buyonge oyo ye naye bamumanyi mu bigambo byegende yagambye nti oyo ne mu fomation ya bizonto teyaliimu kati ate abantu bagenda otulaba nga fomation ya bizonto ate mulimi kati bwe tulaba nti oba wekuba weka what is formation kwekubu obubumbiro bw'ekintu okubaawo kituufu mu idea nga bagiyiya saaliwo nga bagiyiya gye baayiza saaliwo naye gye baali nga batudde bagamba nedduntu tumwetaaga abeemu era nembaamu kati mwali mundeeta mu nzibe oba naliko akapande nti ndijja obusiika noonya mulimu okitegeera sokakatimwalabanga asobolaekawo nga mfitinga namuso mwami babali yogera ebigambo ngaosoose kulowooza ekyokubiri yagambye tinakuredio simba najjawo nga partime presenta era nabawa nze nga twakatandika okukola nabo era ebimu tubawaleetera okulowooza nti siri muntu wakusaagirwa naye nga bamanyi baloga saaba okitegeera so singa saaliko nambiko nze seerwanira mu kyengi kuba nze nange seefuga katonda yakola ki yankuuma emiro gyenvunnamira be bamalayika bakulogolokiosiramekati ntuuza dajja zonto nedda bwe tumala tetutandikangawo nti tutandise nebizonto wabula abantu we batulaba nga twawukanya ne batugamba namwe mukulyetinga ekyamwe batandika otuyita namwe mukole nebizonto kwanzi jajja zonto oyina omukutu gwonna jajja zonto yalina omukutu gwe era gwemuddayo mugulaba opetera namala nengumuddiza bwe namala okugatta kyenjagala nemugamba kati leeta omukutu gwe tugukyuse tutegeko nnyo zonto ntiyenti kale nemugamba naye tukikolere wakati w'emyezi mukaaga n'omwaka gutya nga bwe nkusomera abaami bamuze nenakuwa ti akatego kulame era bwe nakikola akatego kange bwe kaggwako nenkwata omukutu nembuniza jajja zonto
nabuza akamanya genga bagakulaki neso kambala time yange tuke je nabawira ko kubanga bamba decente zangu banga bawadde jaji ezize eri kya chawedde ko ngati bali nachi bakoze kati ke kadde nange ne kubere nduru siku akanya gwanvuma siku akanya gwanyoma byenyogera na yenze njagala kuikanya ngo omuntu sisabye government enyambye nti government nyamba sikode saba sanje mengo tindasha wabula nebwa nakonga muntu omuntu kwabuza omusajjo ejjogo tuli mulidde lwaki baali bamuluka ate nga alaga ye yalina okubanga akola ki abafunamu because kati bo baali tebakyamufunamu era siraba ki baali bafiirwanga wajuliastanyanulnansonimamabuleta bafunamu okutya nga balowooza nti obaokuba balage ku maanyi genina munda ninsobola okubaloga ne bakola ekikyamu kati ate nechallengeri gye yatandikawo yatandika ntutumufu ngeeriko abantu baki bangi era sente nagamba twafunayo sente neza za myezi ngaesatu ejo negamba ezomusigala ngaopushinga mu busobozi bwo okitegeera sente zino tuzigabana ejajja z'omuntu twawukana kati waliwo omuvubuka yomu kubenakola nabaawo omwene gundaga nti ono muvubuka mubi era abawa information yabalimbi yabatomeza yabagambye nti jajja z'onto ne saba kati bayawukana mbuze nga nzibe jajja z'onto era vidiyo gye eri ku expo waabo wabaddewoabaddeyajjazontsi bali nfanfa eno munu jajja z'onto bamukwano talinasagala mukulumwange kati ddayo wabadde wamwami badaajasingezako kutanda kintimu batya ne baloza nti nsobola obumalo so ne bamwana nga bo balowooza baŋanisa musawo wa kinnansi nze siri musawo wa kinnansi nze ntambulira ku nnambiko ekyo kankitereeri siri musawo wa kinnansi era sirina ssabo ng'omuntu wabula ndi muntu atambuza ensonga z'olubereberye omusomesa asobola okusomesa bateekateeka batya abalongo omuntu anafuna etutumu bamunaaza batya nti bafuna etutumu gwe mudde ogutuddemu obututumufu bw'omuntu okuva ku ddaala erisooka n'alikatambula ng'alinnya okitegedde ne twabuka paka mu nnimi ekyama ekitudde mu nnimi tinibonaba okola komedi omungi ate ngaokola mu lulimi gwozaalibwamu wano mu uganda ng'ate ensete eregeera oluswayiri n'oluzungu ng'ennimi ezisinga okubaamu abantu abangi kitegeeza akola mu luswayiri ajja bali audiensi esinga so ekitegeeza nti nno toli mu mativu n'ebiuzi z'ofuna kakati lwaki baliriwayini baba n'obukadde bwa byuzi ngaakoze vidiyemu ate bwebuwaniraba n'emitwalo nti abantu abawuliriza byayogera mu lulimi lwe babawagazi jasi kyokka kyakozesa lwongo si byakuloga era nekyenzitaanya mu bigambo bya mwami mbabaali kyagaakati tetwakolagananga na dokita t mutwaleka bwana baali bamaze ne dokita t emyaka egisukka mu musanvu nga bamukwana nze nali nakabeera naye ennaku mubeka kuba najja kuledio mataliiwo kati we twasisingana emirundi egyo twetetusobola ba namboozi mpanvu ng'abamanyi okitegeera kuba omuntu musooka nemuyiga embeera zamwe nemutandika okunyumya mpaka tibambi kanjagalanga nanyakamyaka bwe kategeera nti mmanyi oluganda nabanga musirise era nasirikanga mugenderemu era commentis ezasooka ku youtube bangambanga zonto ali domanti naye nakikolanga mugenderemu ate waite banga bagamba yanga zonto omusajja muzibu ne polisi weyatukwata abangamba lwakigwe wasonganga ennyo because ze nali mugumu nga ne byenjogera nze sikiriza mu kubonyaabonya muntu bwebanga gavumenti yetulugunya abantu sobola kugikiririzaamu okitegedde era nze gavumenti eno eriko sigiriranko obuzibu naye erina gyekola naye gyolabira ddala abaana nabano abagenze nafunyemu n'ekirowoozo omuvuga gwe baita shani kamera pasoni wa bizonto eyagenze n'omukutu ogwa bizonto amanyi yebajja mu bantu abalagaayagala nyo okulaga abantu nti basimu okitegere buli kimu akyegana akimanyi nti omukutu shani yakututte ekyabawudde sente za genosale omwana yagamba okuzirya eddogo lifuusa eddogo kati nzolaba kinjo okugamba omwami oyo saabazonto eggi oba lyerigudde ku jjinja oba ejjinja lyerigudde ku ggi eggi lyeribonaabona oba ejjinja lyerigudde ku ggi oba eggi lyerigudde ku jjinja eggi lyerijja okwatika kati akyalina okimanya ejjinja oba lyerigudde ku ggi sente kati waliwo ne sente sente za sale sente za sale akatambi tonakalaga akatambi nkaina
Bakwa ba mese ino buchayo dokitati. Ne yakata dene ku tikatambi kaida. Na ye yase mu kamera. Mwaba ino obuddo obusala ebintu ebyo. Mulage ensamba zi. Amazi maganja kufulu mwana yo wedde. Yabagambye nti nyo kuja sendeza sala bina kwa sebada. Kakati agenda. Tumulize tumulaba kwa fulu. Tukulize ogende mbasikadama togenda. Junior yakube ekintu ekyo mwana agamba junior chichi.